Nkwaniriza nnyo okubuka EDTV2 ku makya g'olunaku lwaleero. Munnaffe wasuze yotya nnyo. Katusuubire nti weekend yatambudde bulungi. Gwe ne yafunye ekizibu kyonna keera mu ssaala. Katonda ajja kuluŋŋamya, ajja kuyamba. Tomanya wiiki egenda eyinza okubanga weenaggwerako nga ekizibu ekyo kye wafunye ku weekend oba ky'olimu asobodde kukikuvunuulira. Nze Williams David Kibanga ndi ne bannaffe bakitonsa okuva mu bakitonsa Herbal Group buli lunaku lwe Mande ssaawa ziba nga 3:00 tuba nabo ne tunyumyamu ku nsonga ez'enjawulo ne bwe baakugamba nti basinga nnyo kwagala kwogera ku nsonga ezikwatagana n'ekisenge omukyala omwami kubanga bakimanyi nti ekisenge kasita kitabuka toyinza kuwangala na ssente oba ozirina toyinza kufuna ssente oba tonnazifuna olina kusooka kutereeza kisenge olugira ebintu ne bigenda nga byekola byokka automatically. Senga si bwekiri kasimayiro lero nkagadde akamande tukerenga ne kasimayiro bwe kati ku mande osanga ebintu binayangu wange wasize otya tuli abewaka bagamba ki balungi nga bulijjo tebayinza kubanga balina ekibabulamu bitambula bulungi bamanyi ekyokukola. Ate moto yaffe ogimanyi nti okwejjanjaba bwe buwangaazi so batambulira mu kwejjanjaba mu bulamu na kubanga ekisenge kasita kibanga kitereevu tewaba kiyinza kalubiriza mbeera ekisenge gy'osooka osanyukira awo obulamu ne butambula ebisigadde ne byanguwa weebale nnyo kojja oyambadde suuti eyo manyi nti ebintu bitambula bulungi kimanyi kaalaavu kabulu kategeeza laavu ate redi mu mukwano etegeeza ki ani ndaba buli kaseera valentine simanyire nepozi bya histori alaga wano bulu alaga nti omuntu oyo ali mu mukwano sate redi eraga nti omuntu oyo alina omuntu amuli ku mutima kasi tobeera eva nze mbeera mumanyambadde kyantasisi mpisaamu kabbulu kekabonero akalaga tosobola kugamba muntu nti nno basala batya omutwe nga gwe ogugwo si musale tosakugamba muntu nti nno ogenda kwagala mukyala wo nga bwe weeyagala ng'ate gwe tosoose kulaga bantu nti naawe weeyagala sooka weeyagale oyagale mukyala wo ate by the way ebintu ebiseera ebisinga omukwano guno gutambulira mbiti ebi bisatu okukkiriza okwesigangana n'eddiini ebyo ebintu bisatu omuntu kasaba nabyo n'eddiini ebyo ebintu bisatu byebigenda okukola omukwano omusanga nti nze ndi mumukono naye nga tamanyi na kyaki gy'eri talinamu yadde eddiini mu mutima kubanga mukyala we asobola okukunyiiza omuntu alina eddiini osobola okukulinga tomugamba kigambo naye omuntu atalina ddiini awo wamutabukira olina kyofiirwa so abaana bange ab'obulenzi n'abaana bange ab'obuwala bino byonna tubibasomesa twagaa nti mujje mwejjanjabe naye sooka okulembeza okukkiriza mu mutima nabaga nti ebintu bingi biwonya olinasobola n'okukwata ku mutwe nga kukuluma guti nokukkiriza nti kitonsa kankutte ku mutwe omutwe guyinza okuwona natakuwadde eddagala n'owona omuntu osobola okuva ewuwo nga weewulira omutwe gukuluma n'oyingira oti mu ddwaliro olw'okuba amanyi nti mu ddwaliro wagendayo balwadde ese bagenda okukebera ng'oli muyi musobola nakugamba nti badde olinda kyokujja bulijjo kaa nti nga te omutwe gwe gukututteyo ofuna kiri ekirowoozo nti kati nyingidde mu ddwaliro ndi mulwadde abaana ab'obulenzi n'abaana ab'obuwala tukomewo twetereeze nze sikaka nnyo omuntu nti jangu onywe eddagala nga tonnaba kumanya ki kyogenda kwejjanjaba kikikuluma omukyala sooka overifyinge nti leero nabadde nga sinaba kubeera na mwami wange naliko ne gundi taapu neebula nembeerako ne gundi taapu neebula nembeerako ne gundi taapu neebula kitegeeza nina ekizibu kya taapu awo jangu ono eddagala lya taapu tekiri ku musajja kiri kunze kiri kuggwe naye leero mbadde ne ddaani taapu neerabika ate nkyangenze nekitonsa ebuzi kitegeeza gwe tolina buzibu kitonsa ye buki ye buzibu nammwe abaana ab'obulenzi era ogenda lwa nti olina kuga nti bwe ngendako ebbali eno dakiika nga ttaano naye bwe mba wakakawoowo n'engwa kitegeeza gwe omusajja gwe buzibu kuba ye omukyala ali lwedde olujja aluggudde ojja waliwo omukyala lwakuteekamu lwoko nga eddakiika abiri okasigaza wuwe naye ate lwoko tegulaba oti ogendako ewa gundi ewa resite
ngiare stage nene nyeza chikezo barumba manyi senga baho tomanyi na soko esobola kubereka wifu sibulyamu sibulyamu ti asobola koze saloke iyo abasinga no bajitya kubaba manyanti baje omukuru ajja chitegera bloko je basinga koze sensa njizino teragana kulaga anti oli ajja kumanya in case abadai nayo muntu we katinza makojja bloko je oyino koze santi senga na yatuleke nakuone dakika zangabi kawengenda ke walale bali ga wale oba wakatikiti katinge bisere bisinge basisti muchiri nabona dilo olugoye no olupya wadoluguze 12 na yengo inole mitwalo 10 wali lwoguze lero lusobolo osobolo dwagalo na yenga lwa 10 ezi 2 na yokusinga lulyo le mitwalo 10 olwalude nalwo na yenga chere chamazi singena kuzina abachala bitanide nyolo echo chitufu kubanga nze waliwo omwami omuyanga tikojja omichala wange ya wembere bali edachika 2 Ndiyo lwa chanyimoto kwa mwala nchanyimyanywa na hii Ndiyo angambi vudeko Atera na abe Chukatebo musibula ni ndooja kukubo kuge ende waka Nizila mune nchamukabutu Apita itinge kumau Nge kumau Elabu entuke wakanza nyachenda Na hii bali chagana Na hiyo watiti Kati omwami nangamba tina hiyo mwami Omchala jafirwa Abu afirwa Agenda kwa kuziko omchala Omwami ya mgatinze nja kujenkera Sija kugenda na awe Kugenda nja kujenkera Kati omwami ya ganeka nefulu kutenda vee chiri mbuliri wano Agenda kusanga omchala ya mulo kinga Ya mganti ya miaka 10 Nze mkwe sivide Adeze ndi kwe sivide Omwami ya namba kujia Bwena sumu la kantu kali Aga katunda nadamu nenzani yewelu Na yu mchala tati manyiti naka sumuru la Ya baby buzo Loko mloko wakati kwa osiba Of course osiba Mwango kwa osiba mtu Uyota sumuru nyweza bunyweza Awome sibide wabira Baida wechi uvola babana abubu walanga tuba sibidi de ntanda Nga wage ndo kufumiru Inake tuba wakarika tukaita kasatiru Oino kukua tuomu ami onomu busa kasatira ako Ujene tukuwa loko Nomulokinga nabiranga Kada mkusatira Nekati watia Owebali ya nsibye Elabe No anti katiloko za mirundi enji Awokoro otia Mirundi enji Elabu wetu kusoka nitu kuzanti omwami wa muwangade mutia Katinganze chito nsandi wa mpetamba nsatira Chumichara alokinge Awukututukilize loko tujikuwa Na yengu wana agantia Haa Sinaba kweka kasa mtu kwengenda kubeira na ye Twineri temporal Yene tamiumi ula Tamiumi ula nyo Osiba mwebili No tokaza Kati kwetuma yanti no mchala atuzade mwa abana basatu Na uo zade mchala wa abana basatu Muli ba mpeta Nimebeba gati muna jikola Fetuma nyo yomu Mchala o Tukusogolo kuwe liye miumi uleo Jee mkugambi Ilaba ya mwagagende bulaya Nibobole segaru friendu na ingo genda kweru kuba cheyo Tukuwe yoye njini standard Nunga antika mwenda mara yee super Kubobo osazeo nti yoyo Yoka mwenda mwle kao Nga wageza kati okulowoza kumuntu yee Atela na omuchala omwami nga agenda vwele Unawo mloki nga kubaba veyo nga bachusi zende uoza No vila mawa kutele sebanga Atena kumaunga tomulaba kachusi zende Mloko kati wena loki nga katugeze mkazi wanga Ngambe ku example ya wakazi wa singu kwa gara loki Senta anazimpo msajja wama mloko nga lavu yoka jampa Ate kati wala omloki nze tacha ina mchala gwalowoza kubali Lwacha abata kufako Lakubanti ayongera mbu ongezi chirungo Na kuna yoka amuwewa Ingi ni yono ojifisa Nga buwagende eri tajira Nenga kugwa kufira kwa bufizi Nenga wano kusumulu akantu Na teka hitha mwola ba Ne ingi ni tefa Na ye bido uozo Biebi uguka na abanga Kwa na kuganti ebisele bisinga Umukwano buongo Kino kwa nkubonge ite buli iyo Bragiza kwa kuloza kumuntu wa mlale bali Nchabuongo mbuderi Naweza kuweze Awalwa wambale waganti Kwa msajono vahamuli sabichi Nganiwe wa familia ya waka Loko onga wajisibye bulungi ne kunyweza Omusajja naba muzala wa fisa Nala bilida guweka Nga wamu se bulungi ne kukiriza Kwa wasanga kakoyi nagava Nagava kakoyi kajombo nyumira Na hii guno kwe Wii chenu Jenda vienti ya pachala wajumbi delo Kwa wakotu kena msizoni ya abasama Abasama wako maroko Uliomwa nweza uwe Uliomwa nweza Anti waluwe mitu viviri Waluwe loko Ne mikolo Mikolo jisinga jitandika mkote Nesemba ya Ya by the way Emyeze ene jisemba yesa
Mwaka kuna ya gala kugendo kugwa konga ya njudwa empetabaji mutadeko bacha de ngabali butola tuwalibi hakuingi na mwaka angatebu liyo mwacha alivijia mwaka chuse mungo weze sina kwe gendeza baba kumekubanga baba gala baba gala lavu wama wawoli mulavu kiri za bakole byonna kubana wosobola kola chona kastoba mulavu alamu ya kumidesi unanganti mweno sicha vitege ilate mchala wange na musanzene namba ya mwemusimu ya mwe wangu nariebe mwemika wali wanange chenda nchukube nebwe nekati atuwa mchala nagenzo kewe desi menga ndaba kuba chitonsa ne njuki lanti mwina buloko we muwa abami ne mga nti ya mchala woya nti sunalafe kumula bako maybe ngale kia yete kikabu yete gesi ya ne mga nti Atero kubela ni namba yomu sao sichi bi. In case o ineji kutu useko. Okubabu kubizi mnowa. Nanti olabe bisele bisinga fetugamba nyo. Obwaba mchalo ba muami. Ntitano banga tanaba tuwebuza. Kukate nambe waluwe vinzo kuchangala nyamaka. Mubutufu nga inatuwe. Ngolusi no mchalo yoguabu na nalwacha inenam. Nga tude olu akubafe. Singa sife. Singa tachari mako. Yes. Tuinaba chala banji na kukulesi na uganti. Kujale ronge nda senga. Azaka. Teyesu zao kamulida li nemuga chineda kasta achali wa muluna kuru mbu nisinga badama zo mwaka eliyaba malayo nemye zeta no ono vachiri kiyosisonga chovula babana abobulenzi tuba gamba chovula babana abobulenzi tuba gamba mnyeze chisenge tuwa mkuli yaka viga many plus viga many plus ono anyweza chisenge tuwa kugama nti aine nuku ekigambo kyagoba mu kisenge agoba we kigambo no nateeka wo yes oni waba me omugwa yo viga many plus chechi ntu omusajja yenne yeyito omusajja chata ina kufanga takozesezako kubanga chechigendo kuwe sanyu abali wa miaka emeka olina agamba nze nne miaka jange nkaga ata nne kulide oba miaka jino je jitute ekisenge kumba atote kambu testi viga, ngabo chukulia anti viga. Eko miyao amanya go mubiri, neko miyao na agechi singi. Ntio sigalo li muami. Omanyi nalabia chizibu chimu, chino nchogera bulidwe mbeira wano. Nti tuleke kunywa nyo dagala, tineta ago kunywe dagala. Nehinga chenywe dagala sichimanyi. Waluwa muami umi ya nganti nywede dagala li amanyi gechi saja ne mkulete devi chupo okola ne fakitori. Ndo zangira dinyo la miaka kumi. Na ye siwanga alanga kumu chesawu. Habana abogu lenzi nyongiru kubadjukiza. Ntibintu bino bibili bibili na yebi ya anja ulo. Okuwanga alamu chesawu na amanyige chesajja. Ya anja ulo. Oinzo okuwa wetaga kuwanga alamu chesawu ngati wetaga amanyiga chesajja. Tuina MPP, Money Power Plus. Ne Money Power Plus ni daga afiri tusingua kutunde tono. Tuinzo malako mwaka ngati tutunze na pipa ziwela tano. Saate viga many plus ne TFT. Tiso tunde epipe zuwele visatu. Omwaka we kugwela kwa. Luwachi. Ntibetu tunulia percentage ya bantu. Betaga viga many plus. TFT, HP, ne viga many plus. Evi nitu bino sida gara li amanyi gachi sajja. Kubanga omuntu ngo situka. Na yengo ofuna premature ejaculation. Towanga ala mchisawi. Gwe ulietaga. Gwata situka. Era mugira bechupe aje tuita MPP jitukuwa eyo mu lugala twandi muiso mufirwa oye kai yetaga amanyi gechisajja because tositoka nayo situka bulungi obuzi bwakabwo ino towangala kisawo waliyo yangamye ntino zen standinga bulungi nyo nene simba nayo lulira akawo bwenti omukyala ne bwampisa ako bwisa naji mpisa akati ngwirawo kachine gezo yo sima anyiga sajja kwe buzibu. Tawanga alanga asituse. Tuwa galo wangali kati ya uokweze sa chetuita TFT HP. Total flushing of tubes, hardening process. Nulimi Uruganda tuandiku iso muyunga bicha. Nti nsobo lukube langa andi mchisawi. Lifuli na ito mpila tuumulemu. Gwe no sigara mchisawi musenta ngo imi. Osigaro yu madiba referi batu babu. No imi nila. Kati no mulinde lachike 15 nozino ze mumulamu. Gwe choko osigalo jagolinga. Osigala no mupira gwo bozanyisambu baku mutwe bwokolotia olinda lifa demwa litefirini. Atera bola bakukereya.
Uli wadembo genda musenta gweno damu no mulindi lao. Eyo je tuita HP. Hardening process. Buli musajja yenna ino mchala. Buli musajja yenna agenda mu nsongeze ekikulu eyo je yandi etaze. Kubanga essanyu lijja mulundi. Lijja mulawundi yakubiri. Era waliwo omwami naga nti nze mukyala wange simutegeera ata alina taapu biki biki naye nga akukombuza otambula otya dakika nze kojja dakiika nga ttaano ate sidda ne mbuuza kati taapu y'omukyala kubanga abakyala basumulukuka wakati w'eddakiika asatu mu ttaano kwana awe bamotoka eggulidde bwe luba nti lusekerwa oyiro lugaziwa nitandika okukasuka oyiro begaba nti mafuta eyongera ne ku consumption okunywa kube buli kimu kiba kiggulidde n'abakyala bwe bali bwakya mukombiri guno ne gukyamuka taapu neetejja deni awo omukyala no nebayina ekizibu era bwolaba ng'omwami nti otambula wakati w'eddakiika 25 asatu n'ogenda mwana mu ttaano ng'omukyala takuwadde taapu deni omukyala yalina ekizibu kati abaana ab'obulenzi twawule mani power hardening ne vigor mani plus abasinga obunjo era kwesi mukojalanga akojja mpa edagala lya mani power nimubuuza nti edagala lya mani power olyetaaga oyina otambula otya naga nti kojja lutu ene esooka nyanguwayo dakiika ttaano ate siddamu nombuuza naye ng'osituka bulungi nti nsituka seetaaga kuwanirirako yadde kati oyo ayina strong erection nywa TFT HP ne vigor mani plus kati abaana ab'obulenzi ennaku zino batabuse ne masturbation buli gw'olaba oti adownloadinga simu pornography nabagamba nti masturbation kitegeeza self satisfaction ne bw'odownloadinga pornography n'oyagala nga tolina mukyalawo eyo masturbation ekuleetera ebintu bino wammanga ekwe kye tuyita low sperm production be bano abaami n'omusanga ng'abeera n'omukyala essaawez ye ne yennyula ng'akyesimbye bwantu ogwo naye nga tawulira nti mbadde na mukyala musajja ati nasobola okumala eri ebbanga naye ate omwana n'abula omwana n'abula baddamu okugamba mutomalako kisoboka asobola kati kigasanga olina yeetaba bwetaba kati olwaleero ng'omwana ow'obulenzi andaba nti ng'oyagala omukyala anyumirwe kye tuyita akazannyo bw'obeera ng'owerekitinze bulungi tuyina kye tuyita voozi emisuwa gyaffe gino giteekwa okuba nga gikola kye tuyita kengele exercise jita nejikwata jita nejikwata yenjawulo eri ku bbogoya kuba munene nnyo omukyala yandigambye omwami mwagazaki after all enaku zino abaana ab'obulenzi ne size yeeveera yandige nti kankozese bbogoya naye emisuwa giri buli lwe gifa bebana abaami n'omusanga ng'ayimiridde teyeewulidde nti ayimiridde n'agenda mu kazannyo tawulira nti alina mu kisaawe n'omusanga ng'akivuddeko buvi asika ebirowoozo ebyeri n'ebyegindi eyebeera low sperm production kati oyo afa mu nsi talina mwana badde nsaba simanyi banikola asika kaclip kafe akatereezeza bul badde nsaba katuwe mu dakiika nga ziizo nikola soba kali clear bwe kaba kali clear tukayite tukawulirizemu kuba wali mu somo kuba tutambula kisenge kifuuse ekisenge ab'e Nairobi banninde gwa 11 nzija singa tubuulirira ekiki ekiviiriddeko abakyala ennaku zino okuba nti nno bagazi balinga sijja kwongera ku kigambo balinga nambola atajula ena mukyalire ettale ate eddagala erikyalira ettale weeriri kubanga teri azaalwa nga kweddi n'oyo azaalwa nga abirina era ayongerako lwaba timulina ekizibu bw'okola omulundi gumu n'okola ki n'obivaako n'otonoonya nti bw'ona ogenda mu nsonga bw'onoozaala omwana byo bikola ki abakyala bameka bano abeevuga ng'olina emmotoka waliwo omukolo ng'olina emmotoka weevuga tetukola saavisi tutambulira ku mailegi noga nti leero mmotoka yange bwentambula mailegi n'etuuka wano nina okuyiwa oyiro nteekeko firita empya nziremu nvuga emmotoka ng'etambula ki kati mwe lwaki mwagala abaami bakake nti mukole saavisi so ekyo ekyokwesavisinga ekyo lwoya lwa mu nnyindo wali okisituddeko n'ogamba munno nti lunkuule olubejja wekka abakyala eyo ensonga nkulu nnyo ekyo mba kityosa tukikola ekyo mukimanyi ne tujja nti nno abakyala njogedde ku kyokukyalira ettale njagala bategeeza biki
mbachi tuonza naze mkwede chito nzo kufunanziwa wangi webuli kukwe mchala kugenda kulisa mwami mbele ngo mwami tagenda kuwanka wanka mbuli robu imbo mwana imba ntiafa wakuse nando mwa kusa abachala tuna chukulita gisport wadwa wana ile simu ngeliko google beka mwiti kama onti gisport ni women bacha kubu lile migaso ayolaba lima tina abachala bebamu sibebamu mwana abachala bana abavuge motoka omuchala nabunyayo ekuvuze motoka olwe kutambuliza ku boda boda okutuka lwolifa olaba ekintu kye bayita service osanga omuchala nga atambuza bigere nga munne yevuga naye nga tamanyi nteekateeka yemuleetedde ekyo lwaki atambuza bigere bawungira ddala nasanga omukyala nga muteeketeeka ettaapu erirwedde tayitibwa eri njogedde ku gisport awo ne twali mbalala njogedde ku gisport abaana ab'obuwala buli lwotaba neeyo service gye tuyita kengere exercise bya tayiti biveeko anti abaana tebeekolako service omukyala n'omusinkana nti okuvala yasinkana omwana waabwe teyeekolangako service n'omubuuza n'omuganga lwaki totere lwaki ekisaawe kinene nnyo n'akugamba nti anti ffe tuli bakyala tuzaala naye nga n'otomanya nti nno wali mu periodi w'obeerera ku kaali ng'olina okukolera saaviisi buli mwana gw'ozaala ate oba oba tonnazaala omaze n'omwagalawo myezi mukaaga mwaka gumu neweekolako saaviisi ebisenge bine biddawo buto n'obanga muwala muto nti osobola okusanyusa omwagalawo tulina kye tuyita tightening mu bakyala eddagala eryo libeerawo omasajingako ebifo ebyo mpolampola n'obisitiimingamu Mbadde ndi extra large okuddamu okuba ne tight kati nno tight waliwo kye tuyita kati n'eddakiika ziba 15 ne bw'oba ogamba nti ekisenge kyange kisaawe kigazi ate nina okusinkana omwagalo wange mu ssaawa 2 maaso gwe jangu olifune eddakiika 10 ngozeewo bulungi ate byonna ebisenge siga nti kisenge kisooka kyakubiri byonna mukaaga biba mukaaga omukyala alina ebisenge mukaaga byonna oba olina obizaawo kuuma bugumu abakyala olunaku zino olaba abakyala gw'osanga ng'ali olinga eyenywera kakaayisi olina mukyala naye olinga anywa kaayisi kiva kukuba nti nno ebisenge bimu teyabifaako abakyala tubagamba nti bwe mba ŋŋenze emmanju kumacha nenneerongoosa bulungi buno obudde buno obuddako ate nneme kuddayo kwekokoleera naye abakyala lwagenda emmanju neyeekokola lwagenda emmanju neyeekokola ekintu ekitali kirungi abali b'engege mukimanyi omuntu bw'akoleza ennyo ekiviiri kino n'akimalamu akantu kali ogenda okira nti kirina mugaso abakyala mwekompe yalinge nga kiviiri kyangege ekyo oli bakyoze ennyo kitegeeza ogenda kulya ekintu tekitalina mugaso naye omwana bw'akyoza akaati katono n'akirekamu akakutte kuttaako n'akifumba olabira ddala nti nokyenyanja ne bwe kiba kikalu ono agenda okikerera bw'akyoze ennyo n'akigira nti enviro zisanga ziri mu bbanga zitinga zeeyawudde so abaana ab'obuwala mujjemu kye tuyita full package mubaamu eddagala eryoza mu nseke eddagala erya petaiti erya taapu erya taiti n'eryokukyalira ensiko baba bagambye nti tusenga waali ku nsonga ya express gwe tosobola noga nti nze ebbanga lyonna lye mmaze mbikoze bigaana omukyala amanya ate nti kati yaleka ali ku extra large ate ebiseera ebisinga naye bw'aba n'omwagala aba atakyamuwulira akanyaga mukwano sikuwulira oba bamanyi n'okunenya abaami nti sayizi oluusi ye yakendeera asobola okwemanya twavuga nti oluusi oyinza n'okuba ng'ovudde mu kazannyo n'osanga omukyala ng'otambula n'oba ng'ayasa ensujju wali okutte ku nsujju n'ogimenya mu bwoti papa kati omukyala ye yabamu balina ne sitayiri ezimu ze baavaako naga nti nze buli lwe njikola eyo endoopaendooperaho Nicholas atugambe katufuneyo ka clip ka dakika nge mubiri tunaba tukamaliriza tuongereyo summarizing program so roi clip eno temuvawo kale tweyanziza nnyo abatubuzize ebibuuzo waliwo omwami ekibuuzo ekyasoose ye yagambye nti bw'agenda mu kisaawe baba abeera n'omukyala we atwala obudde bungi ate n'amaliriza ngeera tatuuse ku ki kuntikko kyenabagambye social media
ereso obuzibu kati omwami oyo oba omuntu ali mu kiti ekyo abeera ali addicted ne kye tuyita masturbation abasinga obungi masturbation mukimanyi self satisfaction ebeera yonna kasitogifuna ng'omwami n'oyagala ng'omukyala wo taliiwo ekyo nakyo kizibu eri abaami era kye kisinza okubaleetera obuzibu boogedde ku njonga y'amaanyi eddagala si ly'amaanyi eddagala ly'amaanyi leero kambabuulire abaami abali muno linywebwa omusajja nga oli mufiiru oba watomerwa endiga naye abantu wenna nga tewatomerwa ndiga oyozabooza mu sisitimu n'osobola okuwangaala mu ki tebaddamu nga oli mwami oerectinga bulungi ate noonoonya eddagala ly'amaanyi nedda omuntu yekka atasituka yalikozesa ate abo baaboneka obubonezi wano tebayinza okuba nga bwenna abaami bange mukola ki musituka ekyo kituufu tubadde tukwogera ku baana ab'obuwala ekyo mukiwulidde nti abaami abasinga amaanyi mugayina mwetaaga kimu kuwangaala mu kisaawe eyo yeviga egenda obayambako okubanga muwangaala mu kisaawe mutuuse bakyala bamwe ku ntikko mulekeraawo balekanga mubbanga kubanga ebiseera ebisinga bakyala bacomplaininga dakiika 2-5 mu butuufu omukyala n'omuleka nga alimu ayina obuzibu ate nga ggwe omwami omutuufu tolina kuleka mukyalawo ng'ayaayaana leka ekijjukizo nti ne bw'oba ogenda safaali lekanga okoze omulimu ogwo nti bw'aba jjaali tagenda kululunkana amanyi nti wagenda omukusiza ekyo kituufu abakyala mujumbire full package mwekoleko service ery'ensulo libeeramu appetite tightening byonna nazaako mu nsekezo nti bw'oba n'omwagalwawo obeera musanyufu toba mu peyini kubanga abakyala abasinga balumizibwa nga bagenda mu nsonga zaabwe mu package eddagala eryo libeeramu erikuyambako gw'atazaala olusinga kiva ku sisitimu yo ebyo byonna tubiina ekyogo tetukirese nti omwana omuwala kulembeza omukisa mu buli kimu ky'ogenda okukola n'aba ku kyogo ekyambulula eky'omukisa n'ekitebenkeza obeere omukyala ali buli kimu waliwo famire emu etaggwamu ntalo nagenza okubuuza omukyala nemubuuza ne lwaki musika omugwa nanga nti ekinsisa omugwa omwami gwendi naye si musajja waddakiika 2 ate mu mwezi aboneka bubonezi so abaana ab'obulenzi mujje mufune namwe full package TFT HP ne Vigamen Plus abakyala mukyuse mu ndabika EPC akabina entumbwe ebintu byonna bibeerewo bisikiriza abakyala mulina kubanga bimuli enjuki buli lwebeeraba ekimuli ejja n'egwako n'olwekyo tugenze Mmengo abaana ab'obulenzi mujje mwongere ku sayizi abawala abaana ab'obuwala bakompleyininga abantu b'ejjinja tuli mu kkubo ne mukono tuli awo mu kkubo esaawa ena tukomawo tugenze Mmengo mujje twejjanjabe mujje tugobe obulwadde mu bulamu bwaffe kubanga okwejjanjaba bwe buwangaazi nga kojja bw'atera okugamba nti ng'omwami yenna olina okulekawo embeera nga resita yonna gy'anadduka gyagamba kale Dawudi wange yakikolanga wa okusinga bw'obeerawo ng'agamba Dawudi avaawo ddi nze nyamusedde kibanga nkwagaliza wiiki ennungi omukama Katonda akumpeera omukisa.